kubuvuba bumalamu sekende bumalamu nenda ebegundi yone plaque yono jiraba wamala nimiro bajikaziza nimiro kane kubudde buno temuli chi era juzi la kati amateeka agafuga kuleke agafuga kuleke Victoria gegagenda kufuga kuleke wali amazi kunna eteeka lirarimu naye kati abade wali umusajju umu ye kubanga obaye ali mu bafalo yo yabadata aliyatandika do mulimo ate okunakola ne kitali kije simuvumirira okubanga chairman wachi wenyanje ewamala okubanga chairman bamwita mwa misechi umu enga bakulonze kolo mulimo go ogwa abantu bakoze echi ebi songe musoro ze sambu abaletera nova ku mulimo okuku ate no kwata kuchi no kutali gugo ate okutuko kwata amato gabantu na tukana kwata ebitiba byabantu ebyo sibibye okuwa okukwata ilivyo fish bias simu kugu ogwo simu kugu kwebyo tai technical afazali chogena no chigamba ba DFOs era kino kisaba ba DFOs ngenda kuva wano obanga asibula nga nsaba ba DFOs bonna mu Uganda bonna woli tuina districts ezimwe zina ba DFOs naye nga tubage nga tuina yo mazi tuina yo lake tuina yo chi na ye mu district yo mulimu obutala ate baleta mu chi ebyanja tokiriza kati nge nge wafe ikakumiro district tetuina nyanja yone goze chi eri kumpya naye tuina DFO usinza kuchi program za government DFO akola chi kati bonno geno mbutale kwa fuwali wo chisengwe waliwo kaboro waliwo wa ake nyanja kuna katabu za kitu tagala bakabora vube basi salama kaya uyo gende kukwe nyanja anti tugenda kunsonga kunsonga ake nyanja kimuta kiliza tupima tutia kati ono ya gambia teka ligamba tovuba totunda tolia kati kadu mkasa ngeze kumodala na manya anti zino inchi vazi gana engego pima peni biri okwata lula a peni biri engegeye bankuru ze inchi 12 no kulabira dalalula eno yonyine yo mu class jibatwala mu class eri mu set ebera kochi ebipima no takako no laba eno twagala abiri abiri mwemu emputa inch no jitaka ko bulungi no pima wawe bona bo bululo bo mujyo mu trust eh hano kajamu no laba katuka wa yetu jitukola kati wo bulula bo inabo kuba bumeka ku mputa abulinga kumanga kubiri kubanga ya 10 na meka 12 12 kakali kamu ne inchi ne ndale zikola chi ezisobamu ezisobamu atengege engege ko kaba kawera buwezi kubanga yetu akala 10 ne mu ze peni biri jeff oye na woli na dalanya batalina mazi oba Alex owa wa kati bufunani zibabu wa mungu laba mtu yambe kona fukulanga mwa abali ya abali tekniku mwe okurani sevu bembi tatuke na jiru ansisa unke eno okeno kuchiko mazi na iyo wansibu butali jemuli kasta butali obugego obunabulu wa market ababu vuma nebagena kula wukulati hana ibajaga kutasa lutaru wa office kati echarachichi no chensaba information mbade nsaba kukakati mbade nsaba kundia kubada ina chawa mbade nsaba nsaba bino kubantu wa nsaba kuba fishermen ababu vuma nsaba ba transporters those are traders notu kana kuba vendors mbutali kuba fishermen chembasaba chimichu mbasaba ebintu nga bisatu bina mubona amata gakirizibwa mu mateeka okwetanga lanze kuki kusingana kubata wanya kozesa liko fishing gears ebitimba na amaloba getagisa okunetanga okusisingana ne kuyisa mubi okukwata okuteka muki mukomera olina okusasula license mu government n'omusolo tugwagala ebyo nabyo yinza okukola ki okubuuza ngagenda kukwata ate ekirala ovube bulungi ate obene boat number oyino kubera registered oyino kuvuba mu gazetted land site ka nkubuze wo boat number bwana sentiba ate kira ebyo byo nabyo yogera omuvubi abimanya dino musu bamanyi bulungi tubasomesa muba somesa tuisenga wadombo tali ko mukamba okay. Tewali katale Mbache mba denja galo kumayandi. Mubasumesa. Mwinzo kwa mwe mubimanyi. Nyinga temubwa mwuri. Mbache kenyini kuhula ba. Ayogera. Wano mkambala wano sina katari. Kistatuka nga munga angola chi. Ngo somesa. Kubanga manye enkwata ya fesa wazi. We extended to the markets. Okay. That's why ngamba na la DFOs. But yando kwa mchi. Mbache. Kubanga wano unakawa. Genda mwino. Genda wandegea. Genda chivu ye. Natuka yenda nensumesa chi. Elabu ya natuka mkatari. Nensangango inovo nyanjo kutu nye kukuata. Kuba kukusisi. Waka nakusumesa. Danote gela. Chenja gala. Nechisa gala. Okay. They are aware of that.
Era bwemba sabye bino basaba mbere nabyo jemgenda kulaba muntu yena FPU ngakukwata. Ne ngangende wa Dr. Kanzo mukubuze. Lwaki temusinzira mu FPU? Ne mukwagana n'abakulu baba fisheries oba ku district. Mu kifocho bagamba kwata abantu bali. Ne mubagamba kolagana nabo okulaba nti obutimba buno bwe mutakkiriza tebuyingira. Kuba wasajja omuvubi ya kasanga muduka lya manyiri tudde ya kasanga muli ato lya gundi nze ngenda ntega okay no we lya to yakanona wa muduka katugeze nte lya ato lya kadumukasa ye wasajja asanga katimba kadumukasa ke yagula ne kadumukasa yakagula ku duka litunde ebyabavubi kati wasajja mumukwatira ku nyanja lwa katimba kachamu naye nga ataka timba eduka ulira eduka mwebuva temuli zinzeko wasajja mukwata ku nyanja n'akatimba obutimba webuli n'obukendedde baliisa obulala bujjudde temubufuddeeko wenjogerera kati mukama wange njagala kuddamu abefpu nga fakukwasisa empisa n'envuba embi tuli we are in touch with UNBS ne revenue era ku budde buno tewali kintu kiyingira mu ggwanga wadde bagamba ebikontaina byebireeta obutimba okukola ki tulina ba technical staff babeera tu verify era tubikwatira wa Ate na mugenze mu National Bureau of Standards ne revenue. Revenue. Wa doctor ile agamba mu document yenu. Wado wedda in protecting a muganda wange. Nze nsimu mu nimwe bakoze. Okay. Naye muti ali mu obuzibu bungi. Bumara bumurage. Abaleeta obutimba. Genda kunabugaba wona amaduka tegalina butimba bufu abaleeta obutimba babutundira mayumba obusanga mulyato abaleeta obutimba banene bagagga nnyo abaleeta obutimba bakungu mu government obawerekerako sigambye bwe ategeeza security kitegeeza ki nze recommendation yange ekyaddayo obutimba tubukolere wano President mwagenda ne mukaba abavumye bakaba simanya obutimbo obukolebwa wano tebutumala no baba we byuma nga bawa night lokola maski tusabe kuongera byuma bikola ne bikola abantu tubukolele wano namba tubujewe because burono kama importation nza mu charge of export promotion burono kama importation toyina majje gagenda kumalanyiga borders zona they are so porous era bajja buyisa oba koleki magendo monofilaments era bajja zileta Mwana tuleme kuogera audience etulabe bwe twatu noonya okutereza ennyanja gwanga ligende maso obutimba factory president a supporting eze ziliwo bakukolere wano already tuina wezi kola wezili okay already zikola teziliwo wezili tuzongere manyi nga naitu baji we byuma otherwise ogena kulaba ebiyanje bya mazi bya nyanja ne investor ye China asobola okujja wano fakibole so, n'agiteeka wano byakole China n'abikolera wano enforcement nkiddamu abatulaba is firefighting enforcement singa tereza institutional arrangement yandi bado bandi badawo nga bali idle naye lwokuba nti institution teri organized that's why enforcement ejja ne mugamba nti bakuba emiggo mu structure yange nagambe tulina head over kwa culture management and development akwa culture chichi kulunda byenyanja kulunda byenyanja bilima singa byenyanja tubirunda mu bungi temwandirwa nde bibiri mazi naye abantu twine entobazi twine emiga myerere Uganda Katonda yagikola nga tusobola okuwa ekisero ky'emmere obeke byenyanja mu nsi yonna kibizo nkubuuze muko akwa culture yes singa nunda byenyanja byange amateeka abano ge bakwasa nange gankwata ko Nebo tunde vito. Kati banama senti banama ya dibi asanze mukatale. Ntie bya vito byavudde mukidiba kya kadu mukasa. Tina head of fisheries and aquaculture cooperatives. Marketing and financial institution. Bano tubakole mu cooperative. Aba bavubi nze nali mpadde recommendation zange. Buli mwalo tubakole mu cooperative. Ngo bobe nyini bwe tuba cooperative yonti oinavu bo bubi. Nga tujisazamu license. Ono okay. Chabadagana mu abantu tuna bawa permit no abantu bateke buli mwalo tubakole mu cooperative ntigwe tumonitalinga eryato lino eryalese ebyennyanja ebito
Ligwa mukopa ro kuyani. Sazamu license. Bado tibajja kujabba kuba migo. Okay. Otegera because they are going to do solutions. Head of fisheries regulations and controls the standards. Regulations amateeka standards. Temuja kulisa bantu butwa. Omanyi kangate kali kogambye ente cooperative. Mwisera yes. Bitu ali ngabato. Cooperative zinga weziri na yenge mwanyi. Omuntu yekubiriza yokubale mwanye nnu. Omutindo. Bo wajitwalange mbi wechi kugonde bajikera bati ngaba kugobye mwanyi. Ne bagirumamu. Kangate regulations and standards. Tino kumanya anti. Banda Uganda tuja ba... I know kebera. Ne mu meat park ente bazikebera ne mbizi. Nti inamu nebi nyanja uri ategesa kutwa baleta mukatana atoyo gede kukikebere mbizi singa head of environment enyanja efegwawo head of environment monitoring and water quality assurance de the wetlands enyanja egwawo nokusima mu musenyo bas company ziwayo buli kazambi sebo muba kwata aba ba company ziwayo buli kazambi abantu bafukamu abantu bapamamu nefe ntiri ebyenyanja Norwecho bakuja kusasanyamu sebo wampise kusomesa kine kintu kinene nnyo bwetuba tunachusa ati ate sebo mwa omulimu gw'obuvu bigusigalewo president gamba abakozi bo tabatumanga ko kuba bantu migo kubatta na ye muina okuba ati mubasomesa abavubi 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 tebasinga gobato nakuba singa babade bakuletedde bifananya wandira byamaje bwe gakuba abantu kunyanja abana bavubi tebasoma maliriza nenjagala aba sports buying the sebunya we are the public njagala semanyeti amaje gano singate galiwo singate mchalia cha nyanja nga era ne baza president Museveni ora intervention zezo na zakoze kuyamba bana Uganda bano banabi abufuzi bajjano naye mazima bagamanyira raja kwagala kubugumiriza abantu nzo wechitibwa wechitibwa nebaza lwa mukisa gwe mtu wadde nga maliriza nekano fena tu promoting etimu working buli gwe chikwatako nebaza abe byobufuzi yadde tebakiriza mu government abamu obafunamu wechitibwa wema ukota wema ukota MP ukota asomeseza bulungi abavubi sebunya tubaniriza abe byemizanyo Naye ntegeeza Buganda yonna neggwanga lyonna nti Oweekitiibwa Ssekabembe minisita w'ebyokwewummuzaamu n'okusanyuka yatongoza emipiira gy'amasaza naye mu speech ye namukakasizza ne mukootinga nga byonna biraga nti luutu eno sese yegenda okuba ku ntikko ate Mawokota yeyookubiri ate temwerabiro byogerako ab'ebyemizannyo nga bwe muterabira kwogera ku kyammaaniyo mukama atuwe omukisa Kampala yeetaaga abakozi mu bwangu okukola mu ssemaduuka ono era n'ebifo ebirala bitaano mu maduuka ag'enjawulo muno mulimu omutabuzi wa kyayi ow'omulembe nga mulenzi barista ng'amanyi okukozesa ekyuma espresso machine Olina okuba ng'osula mu Kampala oli wansi wa myaka 25 ate ng'olina diploma mu accounting ne business administration. Abawala n'abalenzi mwenna mukkirizibwa mujje n'empapula zammwe ekisimu zizino 0708-223-323 oba 0776-7935. Sembyayo kino. Omukisa guno eri abantu mwenna mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyeewo gw'okugula omujoozi gwo. Ogwe misinde jamazali waga sawa sajia. Genda bugenzu waliku, Fabulous Freeman Hypermarket mu Kampala wakati. Enesange baku park mpya ku kizimbe cha New Park Mall, omwali rogo kubiri. Emijozi jamutwalo gumu na ekitundu. Nabagambye misinde gino, abiri munana, omwezi guno gwenyini, ogwa pre-buy. Bandai, mbebazizo kujia. Mukulu sentiba, nja kuita n'omulundi omulala. Sebunya... Tusi aliwa fena. Eh? Fena tujia kujia. Mwena mwena kujia. Wonderful. Sebu nyane vano tubaniriza. Na yaba antubabulile, nti mani yue genda kuda mwe kupe mani sita engabulijo. Sawa saja kabaka. Awangalisi.